Summayiah, ndoza olaba akalulu bwe keyongedde okubuguma. Bwe kiri kati lutalo lwa bigambo gye byeyongera tunaabiwulira. Tukwaniriza ku mawulire ya AGATALIIKO NFUUFU era ng'essaawa ziweze nnya tuba tutuuse okugakutuusaako. Oga kusomera nze Summayiah Muwonge ne munnange Tera Kaaya. Katulabe bikulu toseguka. Abavubi bataayizza babateeka ku nnyanja n'emmundu okubanyaga ne babatemaatema. Batonnya musaayi. Babbi. Ababbi balumbye eddwaliro ly'Abazungu ne bakuba omukuumi kalifoomu, banyaze eddagala n'ebintu eby'omuwendo. Olutalo lw'ebigambo wakati wa Profesa Bukenya ne Nobert Mao terunnaggwa. Bukenya alumiriza Mao okulwala ensigo naye n'amwanukula. Oli kitoogo. Era mwawulira nga obulwadde bw'ensigo bumutwala. Profesa abadde yiyita Mawogoni. Mawogoni naye kati ndaba kitoogo. Abatuuze bafuumudde munnaabwe ku kyalo lwa kutega ebisolo n'abaana abayite ewuwa abateme. Afeesa. Embuzi zange zifudde, enkoko zange 20 azisse. Eya katwegattako wano ku Bukedde TV nziramu nate okwaniriza kanonno kadde kagataliiko nfuufu mu bujjuvu. Abavubi bataayizza ababbi ekalangala ne babatemaatema nga babalanga okubakolako efujjo omuli okubba obutimba, ensimbi n'ebintu byabwe ebirala. Bano ababadde mu byambalo by'abajaasi kati bapookya mu ddwaliro ekalangala nga bonna tebafaananika. Omusasi waffe abasangiriza. Ababadde batulugunya abavubi mu bizinga by'ekalangala bawonidde watono okutibwa abavubi beekumyemu omuliro ne babalumba nga balina emmundu bbiri zika kyesmg ne babatemaatema. Bano kigambibwa okuba nti banyagana okutulugunya abavubi ku nnyanja nga beerimika mu kulwanyisa envubu embi ekalangala. Ne marini nga tebategeera, abasirikale wano nga tebabamanyi, batuuka awo kiro ne batunyaga. Basangiddwa n'ebyambalo by'amagye nga kigambibwa okuba nti bali majagaliza force Masaka kadumira kano kasereevo. Kigambibwa okuba nti omu ku basinisa abajaasi bano oluvannyuma omu ku bakulu mu kitundu ky'ebyobufuzi by'entebbe amanyiddwako eri abaguma okumukubira essimu n'amutegeeza ng'emu ku mmotoka ye ebyennyanja okulemera mu kkubo ng'eva e Bukakata okubitwala mu katale. Kigambibwa nti ono yasibika Silver amagye okwerekera emmotoka ye ekintu kye yakoze. Kyokka amyuka aradisi w'ekalangala topisita bulesi enkungu agamba nti kasirivu olwasinisa abasajja be babayisizza okukakana nga balinyisizza mu nnyanja kuba bo tebamanyidde emirimu gy'oku nnyanja. Mpozi kye tugamba nti okubuulira iza kwoyo emmotoka ebadde kiki tekwamatizza, kubasenga kwamatizza teyandidde basajja bano abakola ku landi okubateeka ku mazzi ng'ate amanyi nti waliwo ekitongole kye bakozesa eky'oku mazzi. Obuulyawo bandibadde senga bakozeseza ab'oku mazzi tetwandifunye kino ekizibu ekituuse wano. Abavubi bagamba nti abasajja bano babadde bagufudde muzinga bagira yunifoomu ez'enjawulo ne batandika okwatulugunya ekiro omuli n'okubba amafuta ebyennyanja wamu n'okubatwalira ebitimba byabwe. Nibajimalawo nitukiriziganya nti enjuba enkyamu eweddewo naye ate bano we bagikwata ate batunda ntunde nibaguza gundi ate erenkeera nibagira ki nibajja aterengwa kukwata gwajuba ntekyebabbibubbi. Atwala polisi y'ekalangala lugumba akisiza okukwatibwa kwa babbi bano era n'ategeeza nga bwe bawadde akaseera akazibu okubakwata olw'okwezi oba okwabaddewo era mu kifo olumosi kyekimu ne banyagako eryato ly'abantu baffe. Nga babadde bakomyewo bakuba nti buluno bakomyewo beeyimbiisemu yunifoomu y'abajaasi baffe. Bano basise kuba masisi mu bantu okutulega abaweddeko yabakwata. Abakwate kuliko Nsamba Fred, Kavuma Sula, Kiwalyanga George, Alinaitwe George, Kayongo Abdu ne Mwanga Benard ng'apokisa mu ddwaliro ly'Ekalangala ng'era abakuuma n'emmondo. Abavubi bagambye nti amagye nga bayisaawo mu kitundu kyabwe. Omujaza ajja nga yeeyalaga nti abateeka ye ali waggulu
songa tuwatutoinza kuingali mu district ya abantu na mulimu abamate byakozesebwa amafuta gafuke bakwata ne batambula ne batulugunya abalala government yesoke bayimirize kutusawe nabo obuya obekwatagane ne bafisalizi bakole kintu ekiri nga kitegerekeka aradisa tegeza ntibagenda kuvuna nokunonyereza ku ntambula kwe mundu zino kubanga zabadeza bamenyi bw'amateeka asabye government okwata abaguma avuna ne bolo kwesobi office ye iranga badalude nga tugumya abavubi kajubitwa kakironde ya kusakide gulino ku Bukedde TV. Abazigu balumbye eddwaliro ejjanjaba abaana balina kawuka kalwaza mu Kenya erya Natural Africa erisangibwe Nansana ne banyagulula ebikozesebwa okuli kkompyuta 45, laptop 9, fret monitor 8, saako n'eddagala erijjanjaba abalwadde. Poliisi erese embwa naye terina gwezudde. Eddwaliro lino libadde lyakaggulibwawo Pulezidenti Yoweri Museveni mu mwezi oguwedde na kuzo omwezi nga 5 omwezi ogw'omwenda 2015. Robert Mugusu by'emyaka 28 nga akulira mu kitongole kya Six Security Service yasangidwa nga awunza olulala Babbye okwekuba ne munne bali bakuma eddwaliro ne Kyafrika Nansana nga Ibrahim Otimo okumuwa ebyokulya nga biri mu California ne bayingira munda ne babba ebintu byonna. Abazigu baze kitu ne babba kompyuta 5, laptop 9, flat monitor 8 n'eddagala ly’abaana okuweza ku Mukenenya. Kubanga ly’eddwaliro lyokka ery'obwerere erijjanjaba ebintu ebizibu okugeza abalwadde ba sirimu, abaana. Yo emundu ya Mugusubi bagireseewo. Bukedde TV etukidde mu kifo kino nga basaba bakola mu ddwaliro lino nga basibiddwa olw'eddwaliro nga poliisi bagenda maaso n'okulinnyisa muntu okulaba ebintu ebyabibiddwa n'okubifaananyi ebiwerako. Kigambibwa nti ababbi bano bakozesezza omukumi otuyimu n'amu ne Mugusubi ebyokulya okwabadde chapati, biscuit ne safi era olamaliza okubiyita tiyazzeemu okuteeta kigenda maaso. Wano bayingiddemu ne batandika okunyagulula byonna ebyasangiddwa mu ddwaliro ne bakuliyita nabyo. Ababbi mu kuyingira eddwaliro bamenya olugi olumu nga bakozesa ekinji ekinene. Mugusubi bwagezezaako okutambula alemereddwa n'asituka nago wansi era ono bamunyoddewo. Abantu ab'enjawulo balambudde eddwaliro lino okubadde ne mmeeya w'e Nansana na bakayima Musoke avumiridde ekikolwa kino. Mu myezi ng'etaano bakakibba emirundi ebiri naye babbaki babba computers. Akuli eddwaliro lino Susan Tumusiime atubuulire bye batuuseeko. As I was coming in this morning I saw the staff standing outside the gate, so I mean the question was what has happened, only to be told that we've been robbed. Yellow lens area tungono supervisor owa kampuni ya Six Security Service naye ayogedde ku mbeera y'abasirikale be. Oluvanyuma Mugusubi bamukwatiridde ne bamutwala okulinnya emmotoka okutwala mu ddwaliro okujjanjabibwa. Eddwaliro libadde lyakaggulibwa Pulezidenti Museveni nga 5 omwezi oguwedde nga kirabika ababbi bano balowooza nti alabika yaliteekamu ebintu ssaako ne ssente. Batuusa abo yakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV. Bo abatuuze bavudde mu mbeera ne bafuumuula omukazi ku kyalo emugoye mu bizinga by'e Kalangala nga bamulanga okuteega ebisolo byabwe n'abitema. Ono takoma ku kutema bisolo kyokka wabula n'abaana abayita ewuwe tabataliza. Abatuuze ku kyalo obusanga ekisangibwa mu ggombolo y'emugoye e Kalangala bafudde mu mbeera ne bagoba munnaabwe ku kyalo mwera biva kwagala kutema bantu. Omukyala ono nabutono abadde ate ebisolo by'abantu n'okwagala okuta abaana abayite ewuwe. Obwana obutona majambia kitebanyita ku lujja luno ate luno lujja lwa embuzi zange zifudde enkoko zange 20 azise. Obuzi bavudde ku mulamu we gwe yakwatidde ejambiya okumutema nga agamba nti jeja kulongosa maka agasamu kwalinamu omwana omo. Samu tubadde tubeerawo mu kimu no mu mbeera yona yona gyabeera mbw alwala nze mujjanjaba omuntu ago naye aleese omujjano ly omukazi namyala afuukidde ekizibu. Abatuuze kino bakitadde ku njaga egayibwa okubanga nabutono gyakwesanga muno mu agata n'omu bagamba nti byandibanga byamulinnye ku mutwe nibasa mu bbala banywa era batuuka wano nga tandika kuvuma abantu batamba ne jambiya. Nabutono yasooka n'atawulira ku poliisi Kalangala era n'agobwa ku kyalo kyokka kyabonsi okulaba nga akomyewo era olabadde okudda n'atandikira we yakoma ekintu kyajje wakajeko mu mbeera ono yakuta ekiti nga agala kimukube amutte kubanga poliisi gye yamutwala tebafaako. Juzi yakasuka ejjinja puresa n'ankuba okumala eddakiika nga 15 nga sisituse wansi omukazi yagobebwa dda kutundu ne ero sinewandika mabaluwa
Wacha asigala wano. O lwala bya batuze nga bamulobye kwe kwesibira monjo. Okutuusa basamu lya kumyunga wano sente bitaya. Kwe kulagira samu akule kyo kumukaze. Nanga nokutusa musajja lu yasambye oloji. Nabutuno lwafumye tanisi okumba batuze. Nga babuze obatulina wabo eruva nyuma. Nade yo munyomba. Sente byalagire bamfulumye kintu kya badobuze bo. Ero kukakana nga bulumye. Nokusika sente ba maka. Ekintu kije sente mumbeera. Na mwisa mwempi. Ono sente balagida avubuka be okukwata na butona tekebwe ku miguwa. Nenda mukadde mukadde nenda kulingana. Tugenda kuumulamu tukomewo n'amalala mu kitundu ekyokubiri.